Tolofisa Gubya w'emyaka 86 mutuuse we Nakabago mu disitulikiti y'e Mukono era ng'ono yasenga ku kyalo Nakabago mu mwaka gwa 1996. Ono y'omu ku bakungubazi abaddewo okusabira omwoyo gwe yali Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo olunaku lwaleero ku lutikko ya St Philip and Andrew e Mukono. Namukadde Gubya ng'oyo omu ku baasooka ku kyalo ajjukira bulungi olunaku eyali Ssaabalabirizi Nkoyoyo lwe yasalawo okusenga ku kyalo kye era okufuuka omuliraanwa we. Kubanga ekibiryo bantu tebaayagalangayo nga kibira, misota, nkima nga teri muntu ayagala Nakabago ng'ate abantu abaliko bonna bakadde era nga bagamba tuli mu nkima. Twagenda okuwulira nga bagamba nti Ssaabalabirizi aguzaawo ekyengulu okutulinaana. Ne ngamba tekisoboka, ayinza atya okugula eno mu nkima? Ekifo ekiri ekibibwa eki teri kkubo ery'omugga tuteekako nkoma ne tuyitako, teri luguudo nga oluyitamu na mmotoka. N'agamba nti waguzaawo, aguzeewo nno wanene. Ekyavaamu natandika naye okuzimba waggulu awo ng'atulinaanye. Ono annyonnyola n'engeri omugenzi Nkoyoyo gy'abadde ayisa mu baliraanwa be era ajjukirwa ng'omuntu abadde ayagala ennyo abakadde. Era bwe yazimba gindi ebweyogerere yapangisanga bbaasi n'atwala abakadde ne tuli eyo mikolo n'abasibira buli kintu kyonna sukaali kiki byonna byonna abakadde ne beeyagala ne bayimba bali abakadde nga 40. Olunaku lwaleero Bannamukono bakedde kweyiwa ku lutikko ya St Philip and Andrew okusabira Nkoyoyo ng'emulabirizi eyasookera ddala mu bulabirizi buno. Wano ab'eŋŋaana n'emikwano we basinzidde okumwogerako ng'omuntu ow'enjawulo abaddewo okulwa abantu bonna. All in all, I'd like to thank Judge Asebo for his presence in our lives. It has been a blessing and we'll miss him all. And may he rest in peace. Madam, wherever you go to come to go, the people are here, they are here. They are here, they are here, they are here. Thank you, Madam. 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 N'okwetanga nyetya ekisookanga nga onyeze bwetaga obuzungu naabisobola naye negamba kyaterekera omuki obunatekigiraki ekivunda. Ye Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Stanley Ntagali ng'ayogerako eri abakungubazi ategeezezza ng'omugenzi w'abadde omuntu aweereza ennyo ekkanisa ne mu kiseera nga omudde egy'obulabirizi. There are not many people who do that. Some retire and they don't know what to do. For him, he planned for his own retirement. He was busy on personal level, on family level. He was equally busy on church issues. General Katumba Amala, nga yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga asiimye omugenzi ng'omuntu abadde ayagala nnyo abantu ng'aweereza awatali kusosola. Kamanga ekitiibwa ekibiina kino ekiri wano n'ekibiina ekyabadde mu Osent n'ekibiina ekyabadde Namirembe nsuubira bujulizi obwenkukunala mukulu wange baaba wange byakoze ku nsi bya mugaso era bya muwendo. Omugenzi waakutwalibwa mu maka ge Mukono era nga wano gye bagenda okusinziira okumujja olwo atwalibwe e Namugongo mu kigo ky'abajulizi gy'agenda okuziikibwa. Suhel Mugabi, NTV, Akawungezi.